Sheilah family emanyikiddwa nga eya Gashumba family. Olunaku olwaleero natera waliwo embeera egenze maaso n'okubanga eyingira mu family eno. Oluvannyuma lw'okubanga muwala wa Gashumba amanyikiddwa nga Sheilah Gashumba yagenze maaso n'alaga obujeemu eri ebigambo bya kitaawe emabegako ebyafulumira mu butambi obwasaasina ku social media. Era nga omwaka guno gwali gutandika akatambi kano we kafulumira. Ensonga yali ekompeningi wa kukuba nti Sheilah Gashumba ayambala bubi era nga ne kitaawe yagenda maaso n'avaayo n'aclaiminga ku nsonga Sheilah Gashumba ze yali akolanga zinyigiriza famire ate era nga zimuluma. Muno mwe mwali okubanga adatinga abavubuka abali broke oba abatalina ssente okussaako n'okubanga omubiri gwagolesa mu ngeri eteri ya buvunaanyizibwa muno gukubisaako tatu ate era ezitali za buvunaanyizibwa. Gashumba yagenda maaso n'alaga okulumirirwa ng'omuzadde mu katambi kano era yalaga okunyolwa kwe n'agenda maaso n'asaba buli yali awudde katambi kano akatuusa eri muwala we. Kyenkakasa obulungi ng'emitimbagano we giddusa information akatambi kano katuuka ku Sheilah Gashumba ebiseera ebyo era n'abanga afuna information eyo. Nateera Sheilah Gashumba tetumanyi kiki kye yagezezzaako kugenderera okubanga addamu okubanga akola omuze gwe gumu kuba kitaawe yali yateekawo embeera ng'alaga teyandisaanidde kuddamu kwolesa mubiri gwe bweru oba kuddamu kulaga mubiri gwe bweru okusinziira ku linnya lya famire okussaako ne kye yali amwagaliza ng'omwana. Wabula mu katambi akafulumye olunaku olw'eggulo Sheilah Gashumba yalabikiddwako ng'ali mu kibuga ekya Dubai n'ateera nga Azeemu okulaga nti ayambadde akantu ke bayita akamasappe oba ekikulu ekyaka bikini nga kano mwana tukamulaga engeri gye yakulamu omubiri gwe okussaako nga kakakasa ddala nti ekituufu alabika yabadde tayina underwear ya munda oba kagoye ka munda abasinga ke muyita kanika. Sheilah Gashumba video yagenze maaso n'abanga atagiteeka ku Instagram ne social media platforms ezisinga. Wabulangi ekigendererwa mu byonna tetwategedde ensonga ki. Tujukemu kati ni era Dubai babaddeyoko ne Rick Money nga bagenda maaso n'okubanga abanyumirwa obulamu bwabwe. Newankubadde biri byaliwo emabega Sheilah Gashumba yagenda maaso n'abanga gulawo gitwandisenga Gashlash oba enonga ye brand ye jatambuliza products ze omuli lipstick omuli fashion brands ezengo ye omuli ne myenge ejenja ulo ngire ni yajigulo kimabega kao kwaliko abayimbi banji kwaliko ba socialite banji wamuna abasinga nga bali bakyala bano abalina kye bekoleddewo na tera mukusinzira ku mulembe guno. Muno tukyamutumira mwana yagenda maso nayita bazadde babiri aba omuli Gashumba awasema kumanya ila flanka Gashumba ya vayo na ayogera abu lengiri jamu yitamu ngara ganti. Ibia familia ibamu kuyomba gana okwa ukana na ite mamani bakola chi na reconciling ane badingana. Kumukolo kuna kwa liko ni mama wa Gashumba mjukile mkatini wali uko utakanya wali mbu bazadde bana babiri mchala wa muno omwami ila bahunzika baya ukanyi. Ne ongeri ujeba ino omwana omwana nasigalanga abagata atengi labo ndaba ino kulumirirwa eri muhala wabwe. Kino Gashumba Sheilah mulowooza yakikoze yagenderera ki? Yakikoze agendera ku mokinga kitaawe nti ebigambo byayogera ti yabivali winga oba aina embeera endala gyagezaako kuteekawo ng'omwana nti ye yafuuka kati mukulu teyeetaaga kugambwako. Simanyi komenti gwe gy'oyinza kuteekawo ebiseera ebisinga naye nga waliwo ekintu erawo kisukkawo okusinziira naye ng'omuntu abako obulamu bw'ayagala of which mwayinza obubaga naye nga kisusse we kyandikomye. Ng'omuntu alina abazadde nze nali adde ndowooza nti tekyandibadde kya buvunaanyizibwa okubanga ovaayo okwolesa omubiri gwo mu ngeri bw'eti newankubadde abala balaga ng'ekibakolera ssente oba ekibakolera ffeemu naye ng'ate erudda bw'obanga olina ekitiibwa ky'abazadde ate nga nayo one day one time olibeera omuzadde tekyandibadde kya buvunaanyizibwa okubanga olabikira mu ngeri bw'eti. So y'embeera bw'eti eriwo nateera sigala ku mukutu.